Abavubuka battiddwa olw'okuteeberezebwa okubba embuzi tebategerekese mannya nga bano babadde ku pikipiki ekika kya TVS namba UFF 412K era babadde batadde embuzi mu kaveera nga bagisazeeko obulago. Abavubuka bano okuttibwa bagenze ku ttale ewabadde wasibiddwa embuzi ne bagijja ku ttale kyokka ne bagisala obulago nga wano olumaze kwe kulinnya pikipiki yaabwe kwe babadde wabula nga waliwo omutuuze abadde abalaba yatemeza ku bantu ne babagoba okutuuka lwe bakutte ne batandika okubakuba. Wetuukidde mu kifo kino ng'omu ku bateeberezebwa okubba embuzi amaze okuttibwa kyokka omulala ng'akyali mulamu alajana wabula poliisi y'e Gombe wetuukidde ng'amaze okufa. Abatuuze nga bakulembeddwamu omujjase yawummula Moses Mbidde bagambye nti obubbi mu kitundu busosse nnyo nga sabbiiti ewedde abatuuze tebaasigaza mbuzi ng'ababbi baazisanga ku ttale ne bazibba. Bamaze ebbanga batutawaanya ng'era tukola operesoni ez'enjawulo naye nga batukuba akamooni naye era Omukama abatuwadde era ne batugenda kuwona. Netusobola bakwata. Abatuuze bagambye nti tebakyasobola kulunda mbuzi nga kati olw'obubbi obweyongedde ennyo nga baagala poliisi eyongeremu amaanyi. Tetulina kye tusobola kuteeka ku ttale tulina muntuweerundiranga lwaki olunda kyebaba okujja kusawa nga 11 Mbidde yategeezezza nti ababbi ababasumbuwa baana ba ku kyalo nga n'abamu basindika bannaabwe ne bajja mu kitundu ne batandika okubatigomya. Ssentebe w'ekyalo kino Spirito Kisitu agambye nti abatuuze be bali ku bunkenke olw'ababbi abasusse ennyo okubatigomya. Solo kati embuzi bazisalira ku ttale ne bapakira mu bukutiya era ng'ezo bwe ziri ne bazitwala. Era mbadde nakayisa ebirango nnaku ssatu kizindaalo abantu batomere nga ensolo gyabwe gye bazisibye kati kwekubaawo nti ate nabano babbye bano babazingiriza wano nange ngenza okutuuka wano okunkubira nsanze bawe. Oluvannyuma poliisi okuva ematugga ezze n'eggyawo emirambo gy'abagenzi ne gitwalibwa mu gganika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago abasawo okugyekebejja. Florence Nabbale, Delta TV, Amasukulum. Hey.